kulira nabagambye temutaginga Pretty Nicole mu video zange ez'olunaku olwaleero bami mu mwesonyiwe olw'ensonga ngenda kutuusaako updates buli kimu nga bwe kiri mu kubeera nga kigenda mu maaso kwanjula kwa Kafuta oli omuwala eyakulira gurupu y'abawala abaatuusaako Pretty Nicole emikolo nakutegeeza mu story yaffe yasoose mbundi ya Pretty Nicole yagenda okujja nino ku scene lwa sympathy oluvannyuma lw'akatambi akalabika nga abawala bali mu kubeera nga bamukuba emiggo kyokka bami nga ne bamuyuzaayuza nga tayambadde na topu ya waggulu yali mu mpale ya wansi kishoti sijjukira ngo bekyali ekya Red Bull kyali kya Red Bull simujjukira bulungi nnyo ongeri gye sitalaba nnyo obutambi obwo so bambi olunaku olwaleero Kafuta oluvannyuma lwa poliisi omukwata bwetyo ne bamutwala mu kooti we bati ne bamukyajingira emisango gye n'agenda mu kkomera n'asaavinga ekibonerezo kye yamala n'akomawo n'atandika okwasaganya obulamu bwe nga bwe bulina okubeera nga bugenda mu maaso mumanye ekkomera si ebeera enkomeredde however olunaku olwaleero ali mu kubeera ng'ajaguza ali mu maka g'abakadde be nga abanjulira omwami w'omulungi gwagenda okubeera nga amala naye emyaka n'ebisiibo mirembe na mirembe amiina mu bangi bonna be yasazeewo okubeera nga alonda yasazeewo abeere nga alonda Kafuta era bw'atyo Kafuta n'abeera omuwala mwana watto ow'omukisa era bw'atyo omusajja n'asalawo okubeera nga amutwala omusajja amanya gategeerekeseeko nga erya Deriki nera updates zonna ku mukolo gwa Kafuta nga bwe zigenda mu maaso ngenda beera nga nze kutuusako wano ku SMX Media kyekyo kye nagambye mbugwane no ku SMX Media gwe subscribinga nyiga notification bell ebisigadde obitulekere nkugambye subscribinga onyige notification bell ebisigadde obitulekere ogenda beera nga ofuna updates zonna nga bwe zigenda mu maaso tomanya ne Pretty Nicole ayinza obeera kuba kwaba abawala nzikiriza nkutegeeze ku Sheyi Sebugwawo az'okubeera nga akutaasa ennaku n'embeera embi mw'oli mu kubeera ng'oyita naddala ggwe ali ebweru nga visa egaanya onoonyeza omulimu gugaanya empapula zikutawaanya sente zikuyita myagaana gyangalo otawanyizibwa ensonga z'omukwano Sheyi Sebugwawo az'okubeera nga akutaasa ennaku eyo ng'akulombera edduwa mukubireko ku enamba y'essimu tojja kubeera nga wejjusa